ochimanyecho ndi singa golokipa akwato omupira na gukasuka na amanyi negunywa mugolo yaberi ochimanyi te bagolo yes na yego omulala bogukwata no gukasukayo bajitachi tebajibala bakuwa ne kadi eyo kwato omupira so tuli mu kisawe nze tonsubira kuogera byebimu nono omulenzi simanyi gwe bayita yekolera kwanze ndi ku platform kwenwanira yabwe mupi ayekolera volunteer afuna data we nagenda ku radio nagamba gwe muyanga nze njogera ku Museveni ayekolera nayogera ku muyanga gwe muyanga gendo lyabe wamwe tolina magezi osima government etulabye nnaku akati abakoze musango ki.